ajuletinga balam okufuna ba minister naye abadde akisaana bwawo wera full figure no wabucha mani no wakusasira kadulachi balam takisaana lwacho cha balam chikoze nyama uli ate ekyo okuli bana Uganda njagala mumanye Museveni ya mwade walira kumwebaza ku promoting amutabanyiwe ne ya mwade ministry linga ya Sulaiman Madada Sulaiman Madada mumanye muri bana bato walinga wo musaje bale bugerereyo bamuyitanga Sulaiman Madada yalinga akulira balima kati Museveni yamanya ati amukolede emirimu gye tonna mentionize na mumuliza akawo kale ke customer ko bawade balam bamwade ministry tayina nyuma kulo tayina budget nti yabavubuka na abana ajafuna yo fresh kid Felicita mkazi watu, wajoko kwa sako wa sako, yewole sende kumusara kwe, abulabile kwa balamu haina budget. Yela mkubi desimu. Nasa nyukanyo ni mugamba balamu na yoi ina budget. Ni mugamba bitekisika kuyamba kufume wa kuhu budget. Kwanga, government ya msebe ni kuhu mwaka budget. Bama la mube ilako nyo. Kwanga balamu msajia mgezi security boy, kwa ye muyana. Ya gendo singo mubi mpari ya meki yao. Ya gendo kubasi ngeirinya. Ya agenda okubasinga okukola neta ina musubuzi nti agolira mu government enfu minister Museveni ye minister of state ye permanent secretary ye cabinet minister ye prime minister buli kimukitamu ya ku muntu omwani mwami Museveni akusimu je mokubide ne mugabyo nabikola ne mahozi tali mfuga ekyo natuwakana togedde okumalisa mwama bamauli ndo zamubaddewo nkimanya atero ku recording recordinga kimanya amarobozi gajaba kola cha kwa ye musajja wa ku recordinga takuma byama ekigendo muweso obutwa mu government takuma kwanga bagenze mubabbi ababbi tebagala kubabya bosanga nga anita ina kya studde silika bochogerako nga bakolanga nda somebulola bakoze eki kibakoze ne bana Uganda kibalage temugwa mu manyi fa abali kusaidi yaba tetugwa mu manyi ekyo kyokka katonda ali mukusembeza buwangu zaffe tekatonda bwateeka ababbi obungi mu buyinza bwateeka abatemu abangi mu ntebe abasembeza ntebe tubitwale kubanga waliwo gubalonze kuba CDF tujja muvuma atutte abantu bekyawe taveeko Zina sanyukide cabinet impya tayina chagenda kukola wabula okujja Museveni mu ntebe kuba tebalina kye bagenda kuyamba bana Uganda bakolera wabula tukube mu ngalo akuba balamu yatunze nyo nti balamu alimuka na akantu ka bantu ba wansi alinga na banja actually na banja balamu lefunanti na Kalema David Muhozi jeno Katumba Wamala afande damule bantu ababera mu bantu kati abantu bandu achi yatunze nyo kusinga balabo na nti abantu bade bamulabanga afanana nga bo kachiringa bajomo aba prime minister gaba mauli ne ku CNN gatuka neka kati kuba wadde yachamukiride agenda genda biso busiru na maalo kwa kati mbade yoga na yeko simu angambie ha ni ne misango jo bakazi ba baba na bota na bidira ntandikira kugwe kati agenzi yewe lira bajomo rova minister mulamba na Yesu nga kukwata bajjo kati kitegeza nasobola entebe eyandi badde afa kubana be kalamo je abafenjala Yandi badafa ku bantu beka sese abana bebundi bujjo ali ku mbozi simanyi za baliziki simanyi towe labana na kuyambira ko omwana ali mu mbozi za forofozi za street kitegeza bwatagazi ye bwongo kumanya that is the national office kanve mu butalo talo bwemba de ne bajjo nkolere bannansi kubanga mu government abantu beta kati baita service delivery sigena ngo ina personal grudges ku bantu neka kati musajja watu engeri ja bade mu rudongo dongo runo rafi kati ja kudakola antalo ku Bobby Wine kola antalo kubajjo kola antalo bako abitex fujo kusaving gwanga ata bantu bandi mwagadde nnyo singa va mukwesu ngo kwata bajja atalabira bana ne Yesu ngo kuweleza abavubuka na bakola zi project kubanga ngeri ja ina CDF ina tayina budget mukozi ya CDF ogena no back classified budget noja nokola abavubuka no boyolera sente oja no gamba muhozi kwa kati muhozi ya president wa Uganda omutufu tata we awide kumpagala era ali mukuteka teka mwana we that's why is opposition ni nyomba nnyo nti that's why nti muhozi yabasaya masomo ngamaji nti muhozi wabango mina mungalo nga ina classified budget zibo zize muchi mabantu kumanga chance za muhozi ofuga mu Uganda zili 0.1% ne bagenda kola akabadi awa mbe kitawe kati ya mtade mu system ya maje aige ya maje wegakola chi wegatambula bamale bakola akabadi ne kitawa de lwa kitula bagende muhozi yawambye gwanga kuba bamanyi ku ground tayina ko bwagizi ground ya chagula nyine bajjo kati bajjo singa muhoza amanyi ku ground masaka we yagenda we yakuba olukunga nange bakuba olukunga na tabange bandize nga tebasubira mmere na nyama na mchere bandize kula ba kibajjo chagwe ne bali bagenda kula ba bali NSK bagenda kula ba fik famaika era naye unya nyoma na fik famaika okuta kali ya ye
najiteka na abantu abanyigirize gwanga baje yafudeyo na abiyegana bangambi yabaddeyo ndabira ku social media yabaddeyo bati yaliyo yakoze official statement naga bati yaliyo babati yaliyo kirundi nina badde yabadde mu bantu bonna bonna be nalaba wa muhozi fix famaika yali annomie kuba yali nakakwate nafa abantu baki babulijjo naye tekigana kwana mikwano jo mweni yale eni yale musiba labe ba eni yale mutubalaga kitufu nti gwanga mulino okuyamba bana abana kati ekatosi bagadde mukene tachafuru mamunyanja minister webio buvubi yageze bugezi nakola chiwandiko olokuba bavubi ba mu menguzi nagasikia kiliza mukene kola chi kutambula tulino kutambula ku nsongezi mu banansi ne bana Uganda ti obwavo chimani 70% abana bali waka nokumya mukazi wa minister of education ngatasoba nakulagira masomero ga government ti abana ke basomere bwerere government enesa sura ko baba zadde mbaleke government yetago take away take tabagala kola mwana inali waka tibulole ko mwana ali waka foka chifesi leta kibaita insecurity and political instability mu gwanga ne katibali mu grooming aba future chifesi ngabayina baga babaita UP ita ina cheyambye abana bagenda ma second aba maze P7 bo nabali waka botagenda mu babodo genda bwa mara ya kwetunda botagenda mu kwetunda genda mu kunya kula busimu ku lugudo kalizeze ensonga bala mu zayo lekede ne government ye zitasobola kugwao kuba kizimu cha Uganda kiri kimu president mu 7 takyasobola kutereza gwanga Badja upi chafu deyo ne chi demanding akachika kalondozo ku inspecting ani tamo. Ateni upi chiko la kitufu kileta enkola ya accountability mu bakulembeze. Tubanga oli speaker parliament ngokozi sobumbi bubidi. Nge mulago mwala byo mwana mulago. Omusadde omusajja atuto mwana we mulago mwabire ne maulire. Bwe yatuse mulago bamusaba akakadde kamu. Bwe bamusaba akakadde kamu deputy igiki na ngabwa tujja kwata ku mwana oyo atuto wadde 1 million. Bwe yatuse bwati mudwaliro. Deputy Gigi na mwe mitwale meka. Namka umusaje byafulumya agenda atonda akataka ke. Afune milioni na janja bo mwana. Yako miongo mwana wa afude. Kati gwanita amongo bo ya 2 billion olunako. Ngazisu bodo ku servicing edwali ye mulago ne kirudu ne narufenya. Sisaba lwacho obozega gawaza. Kubanga process jo yitamu okuya sente zo nabana kujiba yitamu. Nti sente zandi bade ziyamba ba masikini abanja abali mu gwanga. Abana abanja abatasoma mune muze kusama kafuna ruganda kufatu gileke. That's why it's such a musenga bela mwafuse minister. Pwana tege denti pa mwade riwadi ya kubba. Ba mwade kadenga manyaya gala nyoku mkuma. Kata inzo kata ya haa katijukila ya minister ta ina CDF. Kata wakila muwe mwato kasi satu. Actually bela is going to be the powerful minister in this government. Kubabu dira. Property master, broker, mufere. Bilichi mwachiri. Kakata ya gena kwefuga house. Oja kula anga bela mwye speaker wa parliament omutufu. Engeriji yenjige wa musebi natuka ni mfast family nga chaya mbale saati emu. Ulungaba mwade ya katiwaka minister. Ajina kutoka bene hivyo buka geviri kumwezi. Bajo, olewa bala mwaine bisanyu zebibela. Hei bala mwaine bisanyu ya suma. Maisa gara kugira biyaka wapana, ina degree sato. Bala mwaine kichari makedele. Wine wia tundida anga bia mwivulu vya Abitex. Kasi mwanyo mtu ya sinzo kuna kuwa Abitex, kwa ula kataba nyike. Kukutandi kwa kujo kule tevisate katumba nyire muna koka minister. Nyesi ene mitu yensi bichuka. Kuba, nabe chienje, chiba kutumwa minister. Kwa ange chienje chiatu nange bivulu no mchere nga chika hapa. Kwano mugenzi diki ya chi. Akyo abantu abaleta bala mundo ngali Abitex na diki. Bala muyaji anga neega yilo okutunda kubuzi ne soda. Era naye abantu bensi mwenna abawedde mwesugi mulabire ku bala. Mwenna aba wakana ti government ogenda kuva ako mulabire ku bala. Mecha bala mukije mwe kyo kuyiga te bintu bichuruka. Kwa yatundanga muchere na pirawo na mazi mu bivuru bya Abitex. Kati sebo kadenge zigulira bala mu Abitex bamugamba ogenda wa sebo yimirira. Ne kati sebo liya lagira aba police. Kwanga bala mwa bawaguru wa mhozi. Minister bawaguru wa CDF. Kati bala mu afugane ba mhozi. Lwa kubanta ya tuwa la excitement na amaro. Mbata achuwe butwa. Chija fundikila mbushafe dako techiko miyo. Kwa chija tuwa la amaro wago. Amaro gendo wago. Singava mwa amaro gendo wago. Na akulidaba na zisikina kwa wazibu. Tatusubile promoto umupia. President waba promoto. Abitex ya president waba promoto mwanga. Bala mwari ya ula kuchivina cha Abitex. Ngabana. Nagambi umburule. Na minister mtuze na mongi begendeleze bala. Baje kumubaba kuleko lugambo Museveni abagobe munako satu ko muri mugabala mwogo muto lugambo muzebala mu muganda wa twaseranga fena tubera fena eranze wembanyagala bala musimu nonya ne mwasala kukubo zoro kube mutaka ya majita ina cha isa kola ki okay. Kumpora naye ino mutimo byo kutayagaliza ye muntu asanga omuntu avuga boda boda enyira ngali mu benzi na anyiga na asala wako le chibi ne chichi ne katosola kuba minister ngate go president we chwa ichi ranga anze bayunga teka we teka teka ba promoter bonabe gate ba de under Abitex abafuge babene federation yemu tulabenga bakula akulanya music industry yabwe tusobola okugasegwa nga nabayimbi mu gwanga yonna tuddemu tukole emirimu nga bajali nekola ki okukola ngaba ku mutumuta
Tatugenda kujaguza siti pia nyumba minisa wa Museveni tebwina makuru omusajja asindika ekigaali ngafuna 12 za mirembe asinga bala bo minisita ebintu bya Museveni Museveni takuwa office na kwemalira ibala mtosola gana kusayini ngira kujitunde chiita mu ekisobola kuyita mu chikafuwe naye inakusoka kusabiriza mukama awe nti owaye balese proposal tata ajigabe wano mu government ya Museveni nga yachali mu ntebe Museveni ye minister omutuufu era mu abesu nga chokaba teri bachika cha nabanja babona abona siye prime minister choka prime minister ino buyinza obusembayo olaba speaker ne prime minister tebalina buyinza tolo ekigenje kya bba yakaba nayo gatusangidwa nti tuliba naku nnyo omuntu bwakafuna akafuta kafulanga amawulire bala mu yeyongedde ku bizibu byayina kubanga tamanda bajja kumulowooza nti ayina obuyinza nga naye ayina asooka kufuka mitwa mulanga afukamira kasula lumumba bala mu ekimutusiza waali kwegonza na lugambo kakati chayina okukola saagala akyamukalowooze nti afunye office tafunye office wabula afunye bizibu kwalwa kuwa public office bakutekako kini ayi nga bwalaba jjoto senyonyi nga bwalaba leader of opposition tulobera mu office e serving abantu adala ngoli minister kuba weta deke biza te kuba minister bamuwadde empewo kwa Museveni ntaka babyo na Museveni ya CDF omutuufu ya speaker omutuufu ya minister wa state omutuufu tosobola kuandika proposal yonto oli mwana munako oli bale owandikide minister wa vuka project tugenda kuseta byennyanja kuvuba mu mwalo emugongo bala mwajiisemu nga Museveni takiriza egwanga Museveni alifugira mu nsawo ye na family ye Museveni amanyiye Uganda era amanyiye Uganda yakoma kuye kati wali nnyo kya manchi genda kukyuka paka nga Museveni avudde mu buyinza ne tufuna omukulembeze ajja okudiza institution z'obuyinza nga bala mbwa minister ye malire ebizibu byenga ku mulembe gwa mini mukyali bala Joel Osenyo ni yazezayo sente za sigalawo naye akwa naye bangambi yazezayo late bintu bili bibili mucha Joel Osenyo ni ayinza okuba yabadde azayo kitufu nga lwanyisanguzi omanyi sagala kwegula obanga yatidde kuswala baba bazimwa mwezi guli gwa kubirwa kyazizayo kati bweziba nga kitufu bazikwa ki baba yazizayo nga dala kitufu yazizayo kati omubuli achengamba ye hero my hero baba yazizayo nga atidde muliro gwa mpuga naye aba omu kubali benguzi kati soka tukifinding au tujja kujamba bulira amazima kubanjagala abantu abali straight mu kibakola njagala abantu abalumirwa abanna Uganda njagala kati abo opposition tutandika kutakolinga ebizibu ebirume gwanga tuve mu bintu bya kabampane ne social media tandika kugamba nti mulago teri ddagala nga tukyekwatiddemu nti MP Joel Osenyonyi kikyokozeewo nga gwe Joel Osenyonyi kabajira katono okufuna mulago giyambye eki si kwogera boogeza abantu bakoye okulya ebigambo semwogere yayogera besi gyayogedde Bobi Wine yayogedde Sebagala yayogedde teri kikoze eki katuyingire mu time ya action tukaendeze kabampane nokuvunza bannaffe babala tukole ekintu kimu twagale eggwanga lyaffe ku mutima bajja abantu beraliikirivu ku nsonga za zokulebe MP wakendeddeyo propaganda wammwe ba MP ba NUP bona bakyali wamu ate nayogeddeko n'omukulembeze ali mu kubalaba nga tujjawo enjawukano ezibadde mu kibiina bali mu kulaba nga beetereeza okuleeta enkyukakyuka gye mweyanira bannayuganda mwena ya omulabe we NUP yo yabadde awagira Mpuuga ennyo n'oyoawagira Bobi Wine ennyo atayagala nkolagana manyi Museveni atufugira mu divide andi yateka u diverso katika mbawe chama echaleta ekintu kya Mpuuga kwali kuyisawo muhozi genda kuba CDF era that's why basookera Masaka bannayuganda nyagambe bagezigeze eno video mugirabe mugijjukiranga Museveni bwe yategeera nti bannayuganda bagenda muteeka kerise jjoji okuwa omwana w'obudumizi bw'amagye yalina oteeka u diverso n'ateeka we ya Mpuuga ne kyakulanya era nze mbadde nga nfayo nvumirira ekintu ne bagaba bannaye aba opposition mwetereze muve mu njawukana kubanga tusanga nti oyewanyisanguzi ya miliyoni bitaano ntoli yali denguzi just 500 million ngeri Muhoozi agenda kutwala ni classified budget aina na muwendo Muhoozi agenda kuba n'obuwumbi 13 bulondako kati Museveni atufugira mu divide and rule kati yagamba kangende nsoke ndisorganizinge Masaka kuba Masaka is the heart of this omwana we ku ntebe y'obukulembeze bwaki bw'eggwanga era mwegendereze nnyo babuloga ba Nuupu ababa bakkiririza mu ntala batakkiririza mu kwegatta omuntu enajja n'agamba nti bannange ebyomunju bibeere bya mu nnyumba tebitotoa yaba omuntu ayagala enkyukakyuka kati Masaka baagidividinze abamu bakyagulanyi abamu ba Mpuuga eno Muhoozi afuga katuba tukolera ani ngukozi tuve mu butalotalo bwa miliyoni bitaano kikumi kati babba eddwaliro lyebwe basinga amanyi ge tuteeka ku Mpuuga bage tuteeka ku Segona tugateeka ku dwaliro kya bbala mukyali kyafunaomukulembeze kyafuna mukulembeze kyali kyakola obukulembeze kati ate balamu tusuubira okubanga agenda kuvaako Abitex ajje kineno tekiretewotabangu ba promoter balina kwegattira wamu bwe baba baagala zesikya nze seebu yaba promoter nze na bizinesi zange ndala zinayingiramu tuva tukyandaba mu butalotalo omwo ba promoter balina kukola wanu federation ate kati balamu ye mukama waabwe gye balesewo balamu ye mukama waabwe kati balamu naye balamu kirina omululu ate kiyinza okulemera kuba pulezidenti oyo omusajja alina omululu
ainzo okulemera sichi wanta nava kuba president wa promoter kibina kyali mukubanga ayagala okubera minister ayagala okubera president ayagala okubera commissioner buli kimwa kyagala ekyo kunsi kati kija kuveri balamu nga minister aitolo okunganira aba promoter bonna agambe intervene njireke derby taxi oba kitty kwanza sagala bukulembeze zeni mtu yakulwanira antebe nene sija kudamu obu association e review wa association najikola che kati nga minister kyali no sio kwa kokola kuteleza music industry kati nga minister lagaka bonye ndi mpadde yo office mu namba agala wamu tukola kulanye art tupe mu ntalo ze bibina byo ofuzi ze siri wa mhozi ze ndi wa Bobby Wine ze ndi wa DP to be gem tugante mulimu gwa futu gemu politics ntabi tekisoli wa ati ntoli wa nupu kale nkuwadde ntebe nego belira amateka constitution yefuga tuli president we bibina byo na madini godna kati minister cha inokola kiba musubira mu ni wabu humba tutuwe, roja kulaba nga ino mululu, nga nentebe ajaga, lafa yuta kula chie. Ajateka uka papetike, ajaga ministry beti ya monga gatuwa yu milioni bibidi. Nteke wani anakiriza, nti Emma Serugo tuula, nga teka waba chie. Negati ademo, avelenga minister, umutufo uigwanga, avemo bitaro talo obutoni. Atelezi music industry. Music industry iso doku funamu, singa bala mieja mumululu na mtu mumuli. Newa anage na masu na mtu magumuli, tewalichi genakule wadoku chuka.